Abawaabi ba gavumenti abawerera ddala 10 bibabanguddwa nga ofiisi ya Abawaabi ekwataganye n'aba Redeem International wamu ne Civil Service College of Uganda. Amyuka Abawaabi wa gavumenti avunaanyizibwa ku nsonga z'oludda oluwaabi olwa gavumenti, Odumbi James Owere asinzidde wano n'ategeeza nti mu nteekateeka eno babangula Abawaabi ba gavumenti ku nneeyisa yaabwe n'enkola y'emirimu n'engeri gye batambuzaamu fayiro z'emisango. Ono era alabudde Abawaabi ba gavumenti ku nguzi esusse mu mulimu gwabwe. Kubayigiriza n'engeri ejo okweyisaamu bo ng'abantu lwa nsonga nti abantu oluusi bajoininga public service ne balowooza nti oyingira n'okola nga bw'oyagala. Omukozi wa gavumenti akola atya? Bw'aba ali mu ofiisi, bw'aba ali waka, bw'aba ali mu bantu yeeyisa atya? Ebintu bwe bityo. N'ekirala, on top of that, twagala kubayigiriza engeri gye tukola emirimu gyaffe, nga bwe tusoma amafayiro, nga bwe tuli supposed okukolagana wamu ne poliisi nga tunoonyereza ensonga, okulagirira poliisi ebyokukola n'okuteeka empapula zaffe mu kkooti emisango giryoke gikole ki gitandike. Abantu abakolera mu public service basasulibwa omusaala. Oli supposed okukola emirimu egyo bwerere on behalf of government. So ekyenguzi kyo kibeera tetukikkiriza mu ofiisi yaffe, era omuntu aba akikoze aba akoze ekimenya amateeka. Innocent Mudebo omukugu okuva mu kitongole kya Redeem International ekirafuba n'okulaba nga bamulekwa ne bannamwandu bafuna obwenkanya ku ttaka ategeezezza nti baagala okubangula abantu bano ku nsonga z'abantu abagwa mu kiti kino basobole okufuna obwenkanya naddala mu kaseera kano ng'ebikolwa eby'ekibba ttaka byeriisa nkuuli. Zinoonyerezebwako bulungi, ziprosecutingibwa bulungi mu kkooti, abantu abazza emisango ku bannamwandu ne bamulekwa bakwatibwa n'emisango gyabwe ne giwulirwa bulungi, kkooti n'ewa ensala, ne tujjawo okutiisatiisa okubadde ku ttaka nga namwandu bamulekwa atiisibwatiisibwa nga tuyise mu mbuga mu kkooti. So tuyamba poliisi okulaba nti ensonga ezo bazinoonyereza, ne tuyambako ne ba prosecutor ba gavumenti nga ba prosecutor be tulina wano leero okulaba nti ensonga ziwulirwa bulungi, kkooti etuuke ku nsala edaba nti namwandu ne mulekwa tachyobolebwa, eddembe lye kuttaka terikyobolwa. Savia Mugwanya owa Civil Service College of Uganda anyonyodde nti oluvannyuma lw'okubangulwa bafunye Abawaabi ba gavumenti bagenda kutandika okuweereza bannayuganda mu bwesimbu. Tandika omulimu gwabwe nga bateekawo ebyo bye balaba nti bye bijja okubayamba okuweereza bannayuganda mu bwesimbu, babe nga baweereza bannayuganda mu bonna basobole okulaba nti balabika bafuna omukisa okulaba nti kesi zaabwe zibeera nga zikolebwako bulungi, nga teziriimu nsosola yonna, naye nga zitunuuliddwa mu mbeera ey'okuba nti bali professional. Kye tubasabye olugendo lwabwe balutandike nga bo bennyini beeteekamu okulaba nti batunuulirwa nga balina brand, bo balina brand ebafuula ekyenjawulo mu buweereza bwabwe.